obulamu bw'obumanyi bulungi omubiri gwo gutegeera biki by'olina okwewala y'owaaye by'okozesa obimanyi kale nno bwe bituuka ku by'obulamu tewali kusaaga wadde okugezesa wano muzibula atudde tubiwa amakulu yetambula n'okumanya nga tukusunsulira ebikwata ku bulamu obuteerekerayo. Otukola bulungi eyeekuumira ku Salt FM 107.0 mu kibuga Kampala, 98.2 Salt FM Jinja, 97.5 Salt FM Mubende n'ebitundu bya Buddu, 95.0 Salt FM Embarara ne 90.3 Salt FM Fort Portal. Muli mutya mikwano gyaffe wano ne bweru w'eggwanga abakozesa Salt Media app ngogantinze ka app kange kano yensulo sanyu lyange kubanga kyonna kye neetaaga ekikwatagana ne Salt kwenkisanga ku app ofunako Salt TV osangako Salt Radio osangako information yonna gye weetaaga ekwatagana n'omunnyo ka app kano nakugamba nti katono nnyo tekatwala space nene ku simu yo tokeeraliikirira naye ng'ate okeetaaga weetaaga okubeera ne Salt wonna woolaga oliyo otya mukwano gwaffe abateekako ebizindaalo mu butale abateekako ebizindaalo ku byalo noga nti nze sisobola kubeera that selfish yes olungereza luzibu nnyo oga nti akaseera katambula n'okumanya bwe katuuka ekizindaalo nga ntumbula abantu nga bafuna information naffe kye tuva tutakoowa olunaku olwa Monday mpaka olwokutaano essaawa 3 mpaka essaawa 4 yenze Radio General aka Black Lives Matter mbera ne Susan Makula nantaba bujingo okutuusaako tambula n'okumanya bannaffe abamalayika weebali nnyo okakasa tutambula bulungi Malaika Institute bagamba nti gwayagala ebiseera by'okubeera nga bitangaala olina okubiteekerateekera leero kikole leero ogende mba malayika tofaayo oba wakoma ludda wa P7 yagaana senior 4 gye wakomamu oba wayagala senior 6 ne bikoma mu kkubaawo okyasobola okugenda n'osoma n'ofuna certificate oba diploma mu masomo ag'enjawulo omuli fashion and design, cosmetology, hotel management and catering n'amasomo amalala mangi nnyo basinganiwa wano Makerere ku Ham Towers mwaliro gwakuna obegende Kamwokya ku Old Kira Road okulya n'akatale ke Kamwokya ojja kubalaba bamalayika bagamba nti bakubireko olunaku olwaleero weewandiise era ogenda osome ennamba ya Malaika Institute eri 0758 132 232 0758 132 232 oba 0776 132 232 0776 132 232 Malaika Institute we teach people how to work ku Salt FM kwoli program tambula n'okumanya Susan Makula atuwe endowooza tulowooze mu kifo ekigazi agazi y'obwongo bwaffe omusawo asobola okukyusa results ng'ogenze nakebera ng'oli HIV positive n'omuwa emitwalo 2 nakuwa ebbaluwa ekakasa nti siriimu takulumangako omusawo akukebera ng'ekituufu akulabye nti okooye you just have fatigue n'amaana gamba oyinamu typhoid era n'atakulumirirwamu katono yadde n'akutako ecupa z'amazzi omusawo oyo singa aweebwa olukusa nga n'akatale k'ekibumba weekali tuba tuteegera ku makubo era ku makubo kubanga bino ebintu bw'otunula kati recently wano leero lwakumika wiiki ewedde awo nga 8 poliisi we baafulumya ripooti y'omuwala oyo n'amazzi gwe baagira gwe batwala okukuba ekyeyebuwalabu ne bamukyusa ne bamutwala e Misiri ne bamugiramu e Misiri ensigo ze zombi n'ebitundu bye ebyekyama. Imagine. So bw'olaba abantu nti business tafaayo mu Uganda kinaaba kitya kubanga kirimu ko n'okulimba balina ofuna empapula balimu biki alina okuteekamu atwala ebweru ate wano kubanga bw'otunulira okusinziira ku bakugu bagamba ensigo kasita ogijja muntu emala essaawa 48 ng'ekyalinamu ennaku 2 olinga agina mu kaveera akukuta nayo waliwo yakuta yava busi yagamba nti bamutumye omutwe kati ne bagaba pancreas elasting ewangala wakati wa 12 n'okuminoomunana ebirala ekibumba
saa 12 ne 18 amawugwe saa 2 ne saa 4 katunulira Uganda awatatwala saawa n'eddakiika 3 omuntu atemula najjamu n'atwala kiwedde mubalowoozeeko abo so bwe tunuulira Uganda etteeka twagala kuba naffe tunuulira birimu bwe tulifuna tujja ddi kusomera lyonna tuli kumenyere ka nyukuta ku nyukuta so bwe tunuulira Uganda twasemba nga twogera ku nsonga ya medical literacy abantu okubanga bamanyi ku byobulamu at least knowledge yeesookerwako nti omuntu bw'alwala akola atya olaba first aid tetumanyi ti omuntu bwe yeerumika ate talina kukutama omuntu bwe yeerumika talina kukola bw'ati tetubimanyi ebisookerwako kati then ne tuyogera ku nsonga y'abantu okubanga ddala baagala bali interested ffe bannayuganda be mwagala okikaka tukyagala otyo then ne tugamba gye bagenda okikolera abantu bakyesigayo gye mugamba nti bannange bw'olwala genda wano bw'oba oga bagenda wano ekyokulala ekyokuna kye tulina otutunuulira security ani akuuma bannayuganda obukumi bwa bannayuganda buli luddawa kubanga waliwo oluusi lw'owulira report nti drone yawuzizzaawo omuntu tuzze tubiwulira nga byabufuzi abalala ne babanoonya bunoonya nga tebabamanyi bazze wano bali mu uniform ya police oba y'amagye ne batwala omuntu now those are security organs ze zirina okukuuma munnayuganda kubanga ne bweba arrest okukwata omuntu akwata okusinziira ku mateeka ga Uganda alina okubuulira ensonga lwaki akkwata alina okuba ne warrant of arrest exactly warrant of arrest nagamba nze gundi amanya gange ngano eno kadi ogiraba nva ku police nkunonye bakuntumye ku nsonga bweti ne bweti ebisigadde byonna tujja byogerera eri ebyo tebiriwona ebyo bya mu mateeka ekitali kya bayibuli mu mateeka olwokubiri bya mu mateeka ga Uganda so ge mateeka naye practical omuntu oyinza osanga abantu aba bogamba nti few individuals kale betugamba nti bali mu bitongole ebyo ne bajja ne bayoola buyoza omuntu ne bamutwala omuntu n'amala essaawa 8 nga 48 tayingidde kkooti gamateeka agamba na poliisi webe mukutte kati omuntu n'amala nga famire ye munoonya okumala omwaka naye ng'agamba poliisi yamukima yanga tagamba bugambi nga kye kituufu okay kati abo be balina okukuuma buli munnayuganda so tuyina security emala okuuma buli munnayuganda n'ebitundu bye kati simuna anti bagamba nti poliisi eriwo okukuuma munnayuganda n'ebyabwe so aka n'ebibyo byonna poliisi erina okukuuma tetufuneyo bantu bayinza penetrating a system president bwe yayita kawukuumi nga basobola okukolagana n'ababyetaaga kimoloka ne kikuyoola kigenda okukuzza nga tokyayi mu kantu so tulina okuba nga tutunuulira ebintu eby'enjawulo abaka ba palamenti engeri gye mukiikirira abantu mubalowooleze temwerowoozaako n'abaana bammwe nakyo onoofunamu etteeka lino mu mawanga ga Africa waliwo we liri South Africa gye tutwala abantu ensi endala ŋŋendako yatulabe naye South Africa gye mmanyi kikola kitya South Africa bannayuganda gye batwala balina amateeka agafugeera okulambulula teri ku traffickinga temukukusa kasita owulira nga bagamba temukukusa kitegeeza mubadde mukola ki si egyo watugamba gye bagenda okwekebera ng'obukuta bw'abantu babufulumya eggwanga nga babu exporting obw'abaana bakomole nga kiri South Africa kakuta nga waliwo nga ye businessman ye business ye skin eyaba for skin bagita for skin akakasuke bajja ku basajja abakomole ng'omugaga ye business ye nga bw'otunda amaliba g'ente Africa, the land of opportunities. You understand? Bugaga buli wano. South Africa, ense kuze. Ekyakukusa obukuta. Uganda twagala kutwala bibumba. Susan, we twakoma banatusonyiwa bannayuganda tewaba buuzizzaako naye it's okay. Susan yali fine ensonga etukutte. Twakoma ng'otunnyonnyola nti ekiri emulago ky'ekyomuntu okwewa
ekyo ekyokwewa self donate nja kugereza nyinza okubanga kangeza omuntu ogenda oba bakebedde oyina cancer bwe wakebera nga oyina cancer ne bagamba ovarian cancer tulina okwokya biki biwaawo tujja okwesanga nga tojja kusobola kuzaala after nga surgery ewedde n'okujjanjaba kati naye osobola okweterekera amajigo n'ogeewa okulongoosa treatment eweddeyo tujjemu amagi tugatereke kati bwe bayo kiri ekiwaawo kyekizaala amagi tekikyakola so tokyazaala magi naye buli lw'oyagala okuzaala weewe bagenda mu wodropu eba bank nga bagenda nga bajjayo amajigo nga bagafatalizinga ng'ozaala ogenda mu surgery ne bagamba ogenda longoosebwa ne tujja kulongoosa myaka ng'ebiri oba mu myezi ng'esatu mu maaso ne waliwo sikasiti y'omusaayi mu ggwanga kati osobola okwewa omusaayi so ne bagenda ne bakuterekera omusawo ne bakola appointment n'ogenda ne wedonatingira omusaayi ne bagutereka kati lwe bakulongoosa omusaayi gwo gubaawo tegunoonyezebwa so oyinza okubanga oyina obuzibu ne bone marrows mu kubanga ziri mu magumba obusomyo kati ng'ekitundu ekyo ne bagamba weetaaga transplant naye ng'ate osobola okwewa kuba olina obulala okugulu kwo okwa ddyo nga kukukyalina obusomyo ne bagamba katujje eno tusse eno ne weewa obusomyo luno ngandulaba ng'olukwe gwe bw'olaba omuganda luyita lukwesese lutya anti ekintu nga kinaakulya ekigenge nga kinaakulya katandika ng'akabwa akatono olaba nga it's a minor case so because tetulina mateeka agagamba okuwaayo omuntu asobola okwewa so Uganda essaawa zino ekiriko kiri mu Cancer Institute bali mu kuzimba facility eya bone marrow ey'ensigo eri ready tulinda tteeka omuntu okwewa kati kyekiriwo ne weeterekera obusomyo bwo nomala n'obwewa omusaayi osobola okugweterekera tunagenda okuvaawo omusajja osobola okuba ng'olwadde testicular cancer kubanga obwo obusiga ate bwe bugenda ozaala enkwaso gye zikolebwa kati bwe bakola treatment oba ne babuggyako oba ne wabaawo kyonna treatment yonna nga tokyasobola zaala kitegeeza tolina nkwaso naye ate basobola ozikuggyamu ne bazitereka so n'obeera nga mukyala we asobola ozaala abaana ababo wadde nga tokyayinza gwe ng'omusajja tebasobola kuvaayo naturally mu butonde nti omusajja yegatte n'omukyala afulumye amagi ago gasinkane giri omukazi gaveemu omwana omukazi afune olubuto kati ekyo kiri okke kati ekyo kikolebwa mu nsi zonna ne bafatalizingira ebweru yes kikolebwa katonda atugamba nti kitiibwa ky'okkweka era kitiibwa kya kabaka oyo azuula katonda kyakwese so amagezi ago katonda agawadda mwana w'omuntu naye alina wagenda otuuka abakomeko nga bwe yakoma kuba omunala yagamba bano basobola otuuka bano ng'amanye amagezi ge because kifaananyi kye kirina capacity ekola nga bw'akola wadde tekitonda so omwana w'omuntu waba yasobola omanye okuzimba ekizimbe ne kiyita mbire eyali alinnye ku nnyonyi ebeera waggulu w'ebire katugeze nti oyambuse kilomita mutwalo mulamba ne muzimba ekizimbe ne kituuka kilomita mutwalo mulamba mu bbanga kubanga ano tuzimba obuzimbe kitegeeza omusingi gwakyo gwali gwenkana gutya naye baali bategeera bulungi baali bategeera era katonda nagamba bano naye nga baali bamanyi katonda gyali mu ggulu eyo bagamba tulina omumutuukako mubire tulina omumutuukako bo baasalawo bazimbe kiro na misana lwe banaamutuukako yakirabanga basobola gyali waggulu eyo gyali mubire si mbire ebirosukako mu ggulu teri muntu alituukayo kubanga baali bakigezezzaako ne babakyankalanya yabakyankalanya si muntegeera mu nnimi ng'ono bw'ayogera ekigambo mu lulimi lukitegeeza kirala nakati tulina ebigambo wano mu Luganda nga bw'okyogerera nkole kirala bw'ofuluma booda n'ogenda e Kenya kirala bw'ogenda so
z'ennimi okujja mu nsi bwe zityo naye omwana w'omuntu Katonda alina wamukomya okukola amagezi ge so kati ekyo ekiriwo so bwe tudda mu transplant twatunuulira ensonga ezimu ze tulina okonsideringa nti tulina otunuulira amateeka ge tulina oyisa amalala etteeka erikwatagana n'okufa okw'omuntu eryo etteeka lirina okuyisibwa lisobole okuba nga likwatagana n'etteeka erigenda okubaawo so Uganda etteeka eryo tulyetaaga lye bayita brain respiratory death law obwongo bw'omuntu buwummula ddi era afa ddi tutegeera tutya nti kati ddala yafudde mu mutwale azirika ddi afa ddi afa ddi omuntu azirika n'agenda mu kkoma tekitegeeza nti afudde so omuntu etteeka eryo tulyetaaga etteeka eryo nga liri awo twetaaga etteeka erikwatagana n'okugaba okuwa gw'ayagala nti gw'okuwa Yesu olabika okuba wasabye weetaaga naye waliwo Isirayiri erina kye bayita priority policy etteeka eryo ze liba etteeka ettono nti priority policy eyogera kwani asooka okulowoozebwako singa ebitundu bino bizze bo ne bagamba nti omuntu asookera ddala okulowoozebwako yalina kaadi eyawaayo bagamba you give we give tuwe tujja kuwa so bw'oba olina kaadi eraga nti osobola okuwa kati gwe osobola ofuna olowooza mu Uganda kino kye mutandise ekyokweterekera n'okwewa temugenda kutandikirawo you give we shall give you anti ye policy kati ye etteeka nalyo gye liri so etteeka lya organ donation and tissue transplant bill eri mu Uganda erina okugirako amateeka amalala teriyimirira lyokka kubanga bajja vayo ne bagamba nze nasooka lwaki tebampadde nga tewali tteeka lirambulula ate ne bannayuganda balina okusomesebwa ku tteeka eryo nti bannange wadde olwadde ensigo ozaagala tuyise emizindaalo oba ku radio nti bannange ekirango ministry etaddeyo ekirango nga tusomesa ku ekyo nti bw'onooba oyagala ensigo wadde gy'oli eyo olyagala bannange temuyomba temunyiiga etteeka ligamba bwe riti bw'oba olina kaadi egaba oweebwa nga bwe tuli ku musaayi kaadi y'omusaayi bw'oba ogiyina oli first priority so tuwe tukuwe bwe baliyita ye priority law tuwe tukuwe kati ekyo gwe bw'oba tewatuwa kale mu famire yo mulina okubaamu omuntu nga yatuwa gwe kati naawe n'oyingira ndabawo omwagaanya ogw'abantu okugenda okuterekayokko ku nsigo zaabwe ate osigaza eki emu bagambwa emu ekola ate lwaki ojjamu ey'okubiri ng'oli gy'anoonya bintu bizibu tosobola kutereka nsigo n'oterekayo ekibumba kyo ogenda beerawo oti anti kale kati olina ttambulira mu kye bayita ekisa kya Mukama insurance yaffe yeeyo tulina insurance ate ya assurance gy'atuwa nti ffe asobola otulabirira n'otukuma nga tuli balamu so ebitundu byaffe byonna sinsi yabitonda abimanyi era amanyi ekyokukola omusaba he's a potter mubumbi omubumbi ensuwa bw'emenyekako amanyi ekyokukola okuzzaawo paati eyo ensuwa temanya nakumanya nti sobola okuddawo ono yamanyi simukumanya kwa nsuwa sikumanya kansuwa nina akatabo kempandiika nali nabivaako nga naye kano ko kakwata ku church sikabya bulamu sijja bba wa taito akatabo kano kakwata ku kkanisa ne nanyini waayo oyagala mbigambe okwogedde kkanisa ne nanyini waayo ekkanisa eremedde okukola omulimu gwa nanyini waayo kkanisa ekola byayo nanyini waayo ye mubumbi omuntu yentu gwabumbye kati n'asindika kye bayita abasumba kumukiikirira kati ensuwa bw'emera gye batasobola nga bagamba genda ebweru wano tetulina bintu bikikola nga bw'onoogenda mu kiriniki ng'omusawo waali asobola okuyambako naye n'agamba n'eddagala eryo siriina tekitegeeza nti tamanyi just talina kikola olwadde musujja naye weetaaga okukebera genda wano so talina laabu abaana bafe abasoma mu Uganda byonna babisoma
ebimu bagenda bweru ebimu nga tebiriwo wano obukugu obumu babujja mawanga amalala kubanga obukugu obwo bwetaaga ate kyogenda okukola ng'okisomako kati nga naffe tetukirina nga singa tukiteeka wano tulinga abajjamu ensigo so obukugu obumu buli bweru kati wetunuulira nga bwe tubadde tugamba amateeka twetaaga etteeka ery'okufa twetaaga etteeka lye tunaagamba priority policy nti omuntu ono alina kaadi tunaazikola nga ndaga muntu ekakasibwa etya nga waliyo Nasa Road so then waliwo kye bayita barelative omuntu ayinza okuba nga muganda bwe yawaayo so naye priority oba tunaatuuka nga ssente ayinawo nga yakolwako so agamateeka tulina okugatunuulira then tulina okutunuulira ekintu kye tuyita kaadi ezo nga bw'oyogambye tunaabawokko n'akasiimo tusiimaani oba omuntu agabye kati nja kugereza nti omuntu bw'agaba buvunaanyizibwa bwa gavumenti omujjanjaba omulabirira ebbanga lyafiiriddwa kati ngereza ku Isirayiri ebbanga lyamaze nga adonatinze nga takola gavumenti eri compensatinga ng'agaba ki kyagabye ekitundu kyonna nti bw'ogamba nti ngenda gaba ensigo ne bagamba ogiwaayo naye weetaaga okuwumula emyezi ng'ena kati emyezi egyo ena gy'owummudde obadde mukozi obadde breadwinner famire ye ebadde erina kyeyimira tokola oli mu kuwona oli mu recovery gavumenti erina okuba nga ekusasula ng'erabirira famire yo kyekiri Isirayiri wano tunaakisobola gavumenti yawana ya mama Nabbanja egabe 10 eneekikola oba tukkiriza nti gavumenti ekkiriza waliwo gavumenti sente ze yaleetandise okugaba mu kitundu ekimu mu Uganda wano nga batandise because abantu abakazi abamu baali bafa nga bazaala abaana bamu bafuna complications kubanga tebagendanga mu antinento ogenda obbakebera nga tebannazaala oba oli mulamu kati otuuka okuzaala ng'obadde olina HIV kyokka tebaamanya risks we ziri nnyingi awo gavumenti netandika okuteekawo ko ssente buli lwogenda fantinento eddwaliro likuwayo $2.2 kati nga basindiikiriza abakazi bagende babakebere kitegeeza bw'ogenda ne bagamba ogendagende oluvannyuma lwa myezi 2 luto lwa myezi 9 kitegeeza awo myezi 8 olinawoko $10,000 gy'ofunye ku lubuto omanye ekyagwawo abasajja bakirabanga source of income ne batikka bakazi embuto mugende muleete $2.2 kiri Uganda so akasente kano ke tunagamba tulabirire abawaddeyo tekagenda kusindika bantu tekasindike bantu kuwaayo balabirirwe mujjukire emabega 2019 2019 covid yajja 2018 so 2018 bagenda ne bagamba nti waliwo eddagala lye bagamba lyandibanga liwonya siriimu ery'okugezesa Masaka awo ne bagamba twagala ba volunteer compensation weri ya ssente akasinga nnangirira nti eddagala lino bwe tulikuba genda weegatte era babasindika Masaka kyotera ne tujja kuwa compensation ya bukadde 2 singa bwavuba banna Uganda tyolina no odikuwa kasita tulikuba cash bukadde 2 golowooza banna Uganda tebagendayo bayitirivu tukyalinda ne kakati results ezaavaayo tebazituwanga tetumanyi oba eddagala lyakola naye nga gye bakusindise baagala weegatte na mulwadde gw'omanyi nti ki abaana banna Uganda balina omutima olaba omuwala gw'osanze oba omusajja nga tokimanyi nti tali oba alina weekengera nze sigenda beera nayo nga tetwekebeza ate gwe bakusindiseko ne bagamba genda ne makula gwe tukuwadde mwegatte emirundi 10 just in case wano tokafunye bakuba omulala abaana be Uganda balina omutima ogwo naye sigwa kukola si mutima bwavu okay obwavu butaddemu abantu omutima gw'okwewaayo oba afiira ku luguudo Masasi oba alagawo oba bweru oba ki twalaba cases ebijambiye Masaka nga bana bagamba $5,000 okuleeta omuntu okutema olaba abajulizi mu kooti twala 2 batuwadde $5,000 ga tukateme so kati ezo sente tubitunulire ezo zonna ensonga nga gavumenti okuma bannayuganda ekintu kino omuntu gwe agenda okuwaayo afunirawa
kubanga okufunira okwo okufuna si mu bulungi nti afunirawa nedda kyandisindikiriza abantu okuwaayo ebitundu byabwe oba okuwaayo omwana we kubanga bw'owaayo omwana wo ssente bazikwasa ggwe ye omwana n'abalwanga ddoona business eyinza ofuuka bizinesi naye nga gavumenti ekikoze mu bulungi nti akabadde akola ku solti bambi atuwadde wawaayoko ku musaayi ne bakuwa ku soda ne ka biscuit bajooga kasoda ako kakuzaamu maanyi kunywa oddamu energy kalimu sukali so kalimu ka glucose awo omubiri gwe gudda mangu engulu si kakusiima sunulya ali manyi nti ecupa y'omusaayi yenkanankana ebbeeyi ecupa ya soda ningamba omusaayi gwa 1,000 oli ku Salt FM atambula n'okumanya ye program byonna bisesa nenga maziga meerere ebitundu by'omubiri okugenda bityo eggwanga mwetereze so gavumenti ekibuzo kiri nti tweteeseteese ekintu kye bayita obusiimo ekintu kye bayita etteeka lya priority etteeka lye tunaagamba nti ery'obwongo okufa kw'omuntu then tulina okutandika okureviewinga mujjukire tuli mu ggwanga erina eddiini ez'enjawulo erina obuwangwa obw'enjawulo si buwangwa obwo bw'ogenda e Rwanda osanga ggwanga eryo limu Banyarwanda bw'ogenda e Uganda ng'oggyeko waggulu w'Abannayuganda waliyo Baganda Basoga Banyankole abo bonna baveemu abo bonna kitegeeza mugenda kukola etteeka nga litunulira obuwangwa n'enzikiriza obuwangwa bwogera ki okimanyi nti ekimu ekyalemesa etteeka ly'obufumbo yali ddiini emu yokka Omuyisiraamu ng'agamba ffe tukkirizibwa abakazi abana muyisa mutyo etteeka abakazi ne beekalakaasa wano ku City Square ne bagamba ffe tetulina buzibu basajja baffe tugattika mujjawo obuyinza temutyoboola ddiini yaffe etteeka ne liyimirira yes nga bali mu palamenti abasinze obungi kubanga oli mu kristaayo olowooza buli omu mu kristaayo so kati gweoyinza otteesa n'ogamba nti waliwo yani soga yali Ibrahim Ssemujunganda bwe baali baagala oleeta etteeka erifuga eddiini mu palamenti n'agamba yali ye Nambeshe ewa Bugisu omugisu n'amugamba omutwe gwe guliko jjana eddiini yange tebagiregulatinga nzikiriza yange toyingira mu nzikiriza ne kibula effactor ziba nnyingi ezitunuulibwa buli tteeka kati etteeka lino likwata ku nnono empisa z'obuwangwa likwata ku ddembe ly'omuntu omulamu n'omufu already tulina ssemateeka erituwa eddembe then likwata because tulina freedom eya ddiini ey'okusinza Katonda gwe twagala okkirizibwa nagerezaako nti tulina eddiini mu Uganda nababeeramukko bayita bajulirwa ba Yakuwa Jehovah's Witness bana batera obuli enjiri dot dabo bamanyi ab'obutabaabo tebakkiririza mu kugabana kuteeka ku musaayi what era atambula ne kadi y'eddiini ye era asobola okukusuwinga ogumukaka era akkirizibwa waddembe okufa era ne mu mateeka mu basawo tebakkiriza olina okusooka okugamba omuntu so bajja ne bamugamba solution gye tulina yonna yokka yakussaako musaayi n'agamba nedda eddiini yange tenzikiriza musawo n'agamba naye kye tulina kyokka ekigenda okukutaasa n'abagamba ŋŋenda mu ekyo siriiwo kati tulina okusooka otuula nga Uganda ne tureviewinga eddiini zonna n'amateeka gazifuga ate tulina eddiini nga tezifugibwa mateeka zifugibwa Bayibuli yokka kitegeeza twetaaga akakiiko mu ethics katandika reviewinga Bayibuli kuva ku ntandikwa ne Kuruhani okuva ku ntandikwa ekyaba Buddha okimanyi nti amadiini agamu tegakkiriza mu Bayibuli zonna bayina ezaabwe ze bakozesa Jehovah's Witness bayina Bayibuli eyaabwe etali eno endala yeemu bagamba zino endala mwagibwamu ebintu ebyali birina okubeeramu tebakkiriziganya nayo kati bayina eyaabwe gy'olina ossoma tulina etteeka erisobola otugatta ffenna bwe tutyo tunaalikola kweri tulina oddikola
emutu byesonyiwe tubireke anti kati eyo review egambye nti Israel bwe bayatwala emyaka 10 kitegeeza omwaka muyinza osalawo kati reviewinge tugambe okke tuyina baki abalala babudda bagamba ki kubanga twepimirako gegamu ku mawanga oba lyerimu eggwanga likukabwe riti lye tuliko litumanyimu abantu abagezi ly'eggwanga erimu abantu abagezi batwala emyaka 10 nga batunulira ekintu kyekimu Uganda mu emyaka nga 2 Uganda twetagayo emyaka awo ndowooza nga 5 kubanga twetagayo generation y'ab'omululo sooka ofuluma ne tufuna generation eyagala abantu Katonda yayiwako generation namba waliwo etatuuka abaava emisiri si be baatuuka e Kanani bonna waliwo omulembe ogwali gwemulugunya meloni ze gwalese emisiri mu Luganda baziyita nsujju bakabiranga wujju abo waliwo abantu betulina oleka tulyoke tutuuke gye tulaga abalwa amateeka ngayina kujja mu future yes ekizo kiri nti tunaabeesonywa ne tubaleka ye bo bali esonyiye etteeka abo bola baabo kati tuyina bwe tubanga tumaze otunulira ekyo then amadiini ago gonna tuyina okutunulira nti kubanga batugamba bagenda teekawo akakiiko akakiiko ako tebagala okukakaloota bakakubako ebirowoozo baani bameka bakola ddi batuula ddi basalawo batya y'okusalawo mikono ki egyetaagibwa okusalawo katukomewo tova ku salt n'okumanya ye program mwe tutambulira okuva ku ssaawa 3 mpaka ssaawa 4 ensonga zonna naye nga bwe kituuka ku nsonga z'ebyobulamu zitukwatako nnyo era tetuyinza kusirika tetuyinza zibuusa maaso tetuyinza kukkiriza ggwanga kubula naddala mu byobulamu nga Salt Media omunnyo weeri netukwebaza ggwe agikuumirako amatuugo ate nga n'ebisomesebwa obiteeka mu nkola nkugamba mukwano gwange bw'owuliranga ng'ofunye information ennungi jongereyo banno bagambe nti ku ssaawa 3 mpaka ssaawa 4 ku Salt Radio kubeerako program tambula n'okumanya etalina kusubwa buli omu eyasoma ataasoma munnakyalo munnakibuga omuto omukulu omuyizi n'omusomesa ffenna tubeerako kutambula n'okumanya Malaika Institute be batutuusaako programu eno era nga bakujjukiza gweyagala ebiseera bye by'omu maaso okubeera ebitangaavu ddala weekuumirenga mu bamalayika era ogendengayo bakusomese balina n'abakugu abajja okukusomesa amasomo ag'enjawulo era bamale bakuwa empapula ezikakasa nti by'osomye era by'okuguse weewaawo oli kakensa mu byo bakuwe certificate bakuwe diploma mu masomo nga fashion and design cosmetology hotel management and catering n'amasomo amalala mangi basangibwa mu Makerere ku Ham Towers mwaliro gwakuna songa ne boli bogenze Kamwocha ku Old Kira Road okulya n'akatale ke Kamwocha ojja kubanga obasangayo genda bwe wandiise kati okumanya ebisingawo bakubireko abamalayika bali ku 0758 132 232 0758 132 232 oba 0776 132 232 ye Malaika Institute omubala gwawe gugamba nti we teach people how to work. Susan Makula nkyali naawe akasiimo akayinza okuweebwayo eri oyo yadonatinze kyalifuuka ekyobulabe ya kati ekyo kyandifuuka ekyobulabe kubanga tujja tunulya ensi eya Isirayiri tebasasula muntu naye bw'ogaba bw'oba ogabye ebitundu oba ekitundu kyonna ekyetaagibwa eky'omubiri waliwo ebintu bye bakuwa nga si ssente ebikwebaza privileges ne bagamba singa oba olina ekintu ky'oyagala mu gavumenti bwe guba ng'osaba mulimu otwalibwa eno lisiti esooka abantu basooka otutunuulira oli muzira kwoli nkulaba nti lisiti nga bw'onoogamba nti bannange bwe tuba tugaba emirimu omuntu singa ajja nga mwana wa Aka nga Aka yakolerako ku Salt at least mmwe priority esooka mukadde wa kkanisa wakiri bigaane buganye nti talina mpapula naye atwalibwa okuba nga ali considered nga gwe bayita important e VIP balina kadi ezo eza VIP nti ono munnansi bino bwe tugamba nti abantu bawansi abaavuddeyo bwakera n'agamba njagala kulambulako Uganda oba ngendeko mu Action Falls tasasulwa kulambula olaba yawaayo aba afuuse mukungu mu ggwanga lye yeewaddeyo alinga musirikale ebitiibwa ebyo byetwalibadde tufuna naffe
ebitiibwa yes ebitiibwa tusobola obifuna so sente enkalu so weekiri ekyo kati bwe tunuulira nti Uganda singa etandika okubanga eteekamu n'okugyamu ensigo twandirabanga ekintu kye bayita organ trafficking kyeyongedde mu Uganda okukusa kubanga tuve kati ku bannayuganda tutunuulira abatwetoolodde twandibanga nga bwe tutwala ebweru ne wano bwe kijja okubeera ng'ensi ze twogerako nti babasaliramu ebuwalabu ne Uganda bwe kyandibeera nga Uganda ensi etandika ogitunuulira ng'ensi ejjuddemu okuteeka oba okuggyamu ebintu by'abantu mu butali mu mateeka oba nga biyingizibwa muno kubanga ekyo tosobola kugamba nti nno tuli shuwa bwe tukitandika ensigo weeziri bannayuganda era bagenda zigaba singa balema okugaba ng'ebweru gye ziri tusobola okubanga tunaafuna be tulina mu Uganda abafuna abantu e Kenya nti tukunoonyeza omulimu guli Uganda kumbe bazibajjamu kubanga demand tekitegeeza nti supply weeri gwe okwetaaga tekitegeeza nti ekintu weekiri kati we kiba nga tekiriiwo tuli sure nti demand ne supply singa okwetaaga tunaafuna abalanga nga balanga batya babulooka kyayagala ensigo tukubireko olaba mu mateeka mu Uganda waliwo ebintu bye batakkiriza naye osanga obupande nga tatadde na ku radio ng'akutte akapapula n'akaprinti nga n'atimba nti ayagala kino jangu wano ayagala obugagga ayagala kino ateekawo akapande n'ennamba ye y'essimu okooyo obwavu nkubiraako naye nga kapande ako tebatunnyonnyodde obwavu babukugjamu batya so bagamba ng'etteeka lya Isirayiri lyali terinnayita waalingayo be bayita ba organ brokers nga balanga ne ku radio ne mawulire wangi nti bw'oba tomanyi nsigo gye baziweramu bw'oba olwadde kuba ku nnamba eno tujja kutwala gye ziri kati nga abo bo be bakonekitinga nga abantu ebweru nga bokakati bw'owulira ab'emirimu bw'oba onoonya mulimu tukutwala ebweru gye giri kati abo tunaabafuna nga balimba babatwala bweru oba nga bagenda bakozesa wano so babulooka abo ekibuzo nti banaabaawo then tunaaba n'etteeka etteeka eddala lye bayita gira okukukusa ebitundu by'abantu tuliyina oba tulina oddikola kubanga okukusa kitegeeza bisobola n'ossala booda eryo lijja gendera ku tteeka lye ligenda obubagibwa akaga amateeka gagenda geeyongera naye nga tuli ready kubanga tulina human trafficking etteeka tuliyina etteeka eryo tulina terikukkiriza kukukusa bantu kati twawule abantu n'ebitundu nti munnakenya tayingiziddwa Uganda naye ekitundu kye kiyingiziddwa nga tukyalina amateeka g'okubaga amateeka gakyeyongera erya bw'otunuulira kati erya organ trafficking tulina ery'okufa tulina erya priority agasatu amapya twetaagayo eryogera kati ku ssente zino ekinaabaawo so eryo ge twakazuulako geego so tulina okuba nti tulina etteeka erigaana okukukusa organs tissue and cells so bwe tunaba tetulina regulation eyo kitegeeza bannayuganda basobola obeera nga bakuumiddwa naye ng'abava ebweru tebakuumiddwa abatali bannayuganda so twandikeera nga ekkeesi esobola oyingira booda ng'erimu ekibumba erimu ensigo kati nebeera nga instead of a blessing tuyina kikolimo it's a curse nti etteeka lya Uganda bannayuganda okuba nti bataddewo facilities eziteekamu abantu organs twandiryebalizza Katonda naye amawanga agatwetoolodde tegali mu kwebaza Katonda gali mu tukolimira nti abantu baabwe battibwa ng'ebintu bikusibwa biyingira Uganda mwe nga mutaddewo etteeka lyemmwe nga mwe mugamba nti teri kutunda teri kukola ki naye ayagala omuntu ali mu bwetaavu asobola okukola ekintu kyonna okufuna ky'ayagala nkulaba bw'aba oli agamba nti nsigo gye neetaaga ssente zonna weeziri mu gimpe bwe mukikalubya ku bulamu bw'abannayuganda
kisobola okukusibwa. Kati Uganda since ebweru ensi China biki zonna India kizibu okukwata omuntu waabwe n'obimujjamu. Omuyindi tukoze tutya? Tetulinayo bantu baagala kujja eno tubafunemu nti nze nina bannayuganda bensobola okuleetera. Gy'emirimu gy'owulira kubanga kati mwe bali. Tukutwala ebuyindi, tiketi ya bwerere, visa ya bwerere, buli kimu kya bwerere. Bwe bagamba agenda Saudi Arabia bamusibiza Misiri gye bamugiramu ensigo zombi. Oli ku Salt FM. Bannaffe abamalayika be bakutuusaako tambula n'okumanya. Bakutegeeza nti amasomo yo gali mangi nnyo ge weetaaga okusoma, bagenda kuwa ebbaluwa zo bw'obanga omaze okutikkirwa ezikakasa nti ebintu by'okola wabikuguka. Bajja kuwa certificate singa oba gy'osomye, bajja kuwa diploma singa oba gy'osomye. Balina short courses ez'emyezi 3 myezi 5 ogenda ozisome. So nga n'omwaka gumu gukumala okuba ng'ofunye ebbaluwa n'omulimu ng'ogukuguseemu. Emyaka 2 gikumala okuba ng'ofunye diploma n'okusinziira ku ky'oba osomye. Abamalayika tebanoonya mirimu, ogenda okuva ku malayika nga gwe wennyini gwe mulimo. Basiŋŋanibwa Makerere ku Ham Towers, Maliro gwa Kuna ne Kamwocha ku Old Kira Road okulya n'akatale k'e Kamwocha. Bakuyita leero, genda weewandiise okumanya ebikirawo bakubireko ku 0758 132 232 0758 132 232 oba 0776 132 232. Ye Malaika Institute, we teach people how to work. Farm Up Chicks webali okutegeeza nti ekirungo n'okulunda enkoko kintu kya bbeeyi nnyo era osobola okugaggawala ng'olunda enkoko. Ne weebuuza enkoko ogenda kuzijja ludda wa ezigenda okugaggawaza. Ogula obukoko ne bubeeraawo kyoyi mwaka ku mwaka. Farm Up Chicks baga nti ekyo bakinogera dda eddagala bagguza obukoko obw'olunaku olumu n'obw'omwezi obugenda okubiikira amagi nga malungi ddala manene ate nga ga mutindo gwa nsi yonna. Tebulwala obukoko bwa Farm Up Chicks kubanga babugema bulungi. Bujja kuwa kye weetaaga babulina mu bungi. Genda ku Farm Up Chicks olunaku olwaliro oyole buyozi. Basiŋŋanibwa Bugolobi Hardware City mu industrial area. Bakubireko aba Farm Up Chicks bali ku 0709 852 604 0709 852 604 oba 0761 355 211 0761 355 211 ye Farm Up Chicks. Eve and Nico bo bano bayoyota lususu n'okkiriza nti kituufu kati no weezigule. Kibi nnyo omukyalo okubanga olina business ekuŋŋaanirwamu abantu naye nga gwe wennyini olinga Uganda flag, black, yellow, red, green, purple nga gonna amabala gali ku ggwe. Genda mba Eva Nico bakuwa ekizigo ekituufu ky'olina okukozesa nga mulinga balongo, kijja kukutereeza. Beera nakyo sigala mu kakkalako naye ng'onyirira. Aba Eva Nico batuusa ebyokwewunda eby'enjawulo okuva e London, okuva mu United States, okuva e Paris, byonna nga bibyo. Balinayo ka perfume ak'omulembe bakayise ka designer perfume. Weekubaka kalifuuwa omuntu naga nti oh yes. Ebisigo byabwe tebibutwabutwala lususu, obuviiri bwabwe buwangaazi buli original. Balina abakugu abasooka okukebera nga tebannakuwa kya kukozesa. Bakubireko ku 0393 217 532 0393 217 532 oba 0392 377 0392 377. Garden City omaliro gw'okubiri Eva Nico webali. Ku Crane Plaza Cement Eva Nico webali. Acacia Mall kunyana KFC Eva Nico webali. Songa ne ku dduuka lyabwe pia ku Sheraton Hotel mu kibuga Kampala Eve and Nico webali. Genda bakujjanjabe olususu lwo bakuwe kye kyolina okufuna mukwano olabike bulungi. Ku Salt FM kwetuli Susan tusigaze eddakiika zino ziri 5 zokka okuva ku mpewo. So bwe tunuulira ezimu ku bye tugamba ebisomooza kale ebisomoozezza ensi ezimu. Tutunuulira bw'otunulira Isirayiri mu 2009 waliwo olupapula tabloid mu Sweden lwakola eggulire nga bagamba nti mu 1992 amagye ga Isirayiri gajjangamu ebitundu by'Abapalestine abaafiiranga mu makomera gaabwe. Ebyo biri mu bazungu. Isirayiri nevayo n'ebyegaana nti Palestine egiwaayiriza. Sweden ebawaayiriza olupapula olwo olw'amawulire. Ne bagamba olupapula olwo lubawaayiriza. Ne bagamba nti bo tebakola ki? Tebabikola. Ne wavaayo omwami era mu Yudaaya yali ku interview bagamba yali chief pathologist bano abakebera abantu baterobera mu forensic center. Omuntu nga bono gamba nti bakebera omuntu ebisiga omuntu eyafudde kino oba ebisiga ne babijjayo ne bakebera bwe batyo.
bali bamuyita Dr. Hiss yavayo nga nnyonnyola ku engeri gye bajjamu ebitundu mu mubiri 1990 eri ku bali bagiyita Abu Kabil Forensic Institute. Interview eno yavayo ng'ekonfaminga nti mu 1900 bajjangamu ebitundu by'omuntu nga tebafunye lukusa lwa famire. Kino kye bagenda ne bakola postmortem. Twagambye nti soosi y'ebitundu bino balamu n'abafu. Postmortem si bye babaga abantu okuzuula olumba olumuse. Aha. N'agamba nti baabijjangamu nga tebasabye lukusa. Imagine. Naye aba officials wala ne bavayo ne babyegaana. Ne bagamba nti ebintu ebyo tebajjangamu ko bantu. N'agamba bannange kirina okuva bwe mala okuyisa etteeka bwe riti. Bwe ngamba gavumenti sitegeeza President Museveni. Sitegeeza Eroso ku kyalo. Kitegeeza eddwaliro. Omuntu mwafiiridde kubanga gavumenti yavunaanyizibwa okukuuma buli muntu. Singa abawo omusawo abimugjeemu gavumenti yemuvunaana. So kye bayita gavumenti okubanga esobola. Ti gavumenti esobola ovunaana omusawo eyagjeemu omufu ebintu nga teri avuddeyo kwemulugunya. Bimpeddeko Susan obimazeeko ebigambo era kkiriza nkusiibulire wano webale kubeera ku Salt togivangako. Byowulidde katukkirize nti obitegedde kati koon'obiteeka mu nkola olwo ogwaffe nga guwedde. Tambula n'okumanya tunaatandikiraawo.